last year omukolo guno gwaliyo tegwatambula bulungi nnyo nnyo kubanga ebyavaayo byalaga nti governor yavaayo ng'ebanja ebanja abantu bano bakozesa emyenge egimu tebagisasula. There was a lot of fracas down there, but needless to say bakomezaawo eri omulundi guno bakomyewo. So tubanoonyezaako okwongera okumanya ku luno banaasasulawa enteekateeka ziri zitya. Ngenda balekera emboozi eyo wetujja okutandikira olunaku olw'enkya. But for now, nyongero bakubiriza nti Arapex Tile Adhesive ne Platinum biba tutekamu sente. Arapex, seminti, asiva tiles, nezinywera. Platinum Wellness Spa, bachala na abami abagala okufa ku ndabika yamwe n'obulamu bwamwe. Mugendeyo babakole massage, mugendeyo babadetoxicating, babajemu obuchafu mu mubiri wali ku Platinum Wellness Spa. Ngenda kubula program tuchachanche for another hour of non-stop music. Tumvao, mukama bankumi de stabless. Kamalekele mbozi ya $1 million. Mzee Bosa Gonzaga Gonza, brand manager wa $1 million pate. Njagala okwanjula ensonga enkulu etulese wano. Kwe kwanjula pate gagadde egenda okuggalawo omwaka gwa 2020. Pate si ndala emanyiddwa nga $1 million pate. Eyo ye pate egenda okuggalawo omwaka guno. Of course tujiyita $1 million pate ensonga nti pate n'ekisooka etegekebwa basama. Abasama bakozesa ddoole era zijja kubaawo. Pate eno ebadde emanyikiddwa bulungi, tubadde tugikola buli mwaka, naye twali twayimirizaamuko olw'ekirwadde kya COVID-19. Era bwe twayimirira tetwavaawo buvi ne tusaanawo. Ekifo tekituuse munaku z'omwezi nga 2 December tugenda kubeera mu club governor. Awe tukikubira abakimanyi mukimanyi. Tugenda kubeera mu club governor muzimu kukowa values zaffe mu $1 million pate. Tukulembeza nnyo kye tuyita omutindo oba quality. Chovola bani kumulundi guno twatunudde tunuddemu ne tugamba muyimbi kyaliko agenda okuba bannayuganda ekintu ekiri kugamba ekirina value for their money. Ne tusalawo ne tuleeta omuyimbi Fire Baby Wininwaji nga bwe mumulaba. Ndowooza currently mu Uganda omuyimbi atamanyi Wininwaji oyo aba tannazaalibwa, naye ne bw'aba yazaaliddwa okujjako ng'akyali mu Lebaod, naye era olufulumayo amanyirawo nti currently mu Uganda Wininwaji is the only hot cake. Chicho ulira ulira $1 million party. Enjala za dollar. Envidi za dollar. Bionabia dollar. I am so glad. COVID ya tuita munyo. So shock tuwe tuwebu za tunadamudi. Chichi no chize. The biggest party around. Atudeyo yo na yo nabanange. The biggest party is right here. $1 million party. $1 million party. Sente ze tugendo kunganya mu party. Tugenda kuba tuyamba abantu across Uganda nga tuyamba abakateyamba bonna ya yensonga rachi nze wendi nga brand influencer because I'm a humanitarian.